Njagala okutumira ku maama wange anzaala wamu ne ku taata wange. Kansuubire nti muli bulungi. Baganda bange mwenna mbatumiddeko. Mikwano gyange wamu ne basapoota ba Nyondo Media mwenna mu biti eby'enjawulo mbalamusizzaako bassebo ne bannyabo. Erinnya nze Medi era nga nsinziira ku mukutu ogwa Nyondo Media mu situdiyo zaffe okubeera nga nkuweereza. Nsinzidde Dubai olunaku lw'olwaleero. Bingi tebisanyusa naye tugezaako nga bwe tusobola okulaba nga tumuvinga on n'obulamu. Pulogulaamu gye twakasembayo okukola eya mwannyinaffe ali mu kulaajana okudda eka alinga atalinaako bamuzaala naye ng'ate gyebali balamu. Yes, tukola ensobi ng'abantu naye wabaawo embeera ng'obusungu tulina obussa ebbali ate tutaase obulamu. Tuleme mu kudda had I known nandikoze kino oba kiri. Njagala okwongera okugatta message ku bubaka bwa mwanyinaffe oyo eyagezaako okulaajanira kitaawe wamu n'abenganda ze. Eyo nga nvuddeyo njagala okuweereza message eri bannyinaffe ab'obuwala era nga waliwo vidiyo eyokubiri actually nagireceivinze kwosajjo ya mwanyinaffe omulala ali Saudi Arabia. Ndowooza bwe mba nkebedde amannya kangezeeko okunoonya ku mannya wano katono ddakiika emu bbiri. Munsonyiweko ddakiika emu bbiri. Mwana muwala ono ye Nakasiita Sylvia ali ku streets za Saudi Arabia. Eky'omukisa omulungi nti nagezezaako okufuna sister we nze kennyini kamwa koogera era n'antegeezaako nti kampani eyamutwala okukolera e Saudi Arabia yagezezzaako okukwatagana ne office mwana muwala ono mwe yatuukira. Sijja kwogera nnyo bingi ku nsonga eno naye nsaba mbateereko audio zino nga bwe yazinteereddeko nammwe mugezeeko okwewulirira ku nsonga zino era vidiyo eno ejja kuba eyita ku screen zaffe mpaka nga mwannyinaffe oyo naye ayambiddwa. Kansooke mplayinge audios zino wamu ne vidiyo nga bwe downloadinga sisita w'omwana ono Nakasiita Sylvia gye yampeereza. Ngenda sooka ne audio ze. Nyondo gyebaleko mukwano, asuubira oli bulungi. Nyondo nze bampita Betty, ndi eno Oman. Nze muganda w'oyo sisita wange. Nakasiita ali Saudi, ali Saudi Arabia Nyondo. Yali Saudi Arabia naye tetumanyi oba tusobola mufuna. Okay, kakati kakati vidiyo y'omwana yeeno nga bwemugiwulira ejja kuba eyita ku screen zaffe. Nsobola okugenda wali kumpi ne wembeera ne nfuna ku ngoye. Kanje? Oyagala kubeera wano? Nsuubiza nti togenda kuvaawo kuba ngenda kujjanga nkukebereko. Anti tuteese, Maaka, tuteese. Si ggwe oliŋŋambye? Sijja kupuleyinga nnyo bingi naye nga bambi omwana ow'obuwala ono alabika yafunye mental problem ffenna gye tutannaba kumanya yavudde ku ki. Wabula abadduukirize era nga bwe kiri nti mu nsi wakyaliyo ab'ekisa, nga vidiyo bwe munaagiraba oba emu ku ze mwalabye, yavuddeyo n'adduukirira omwana ono era n'adduka ku social media handles ze n'agipositinga. Ne tugezaako okunoonya omu ku baganda be oba ku bantu abamumanyi. Fortunately enough ne nfuna sister we nga audio bwe muziwulidde. So tusaba eri be kikwatako abaleeta omwana ono oba abatwala omwana ono mu Saudi Arabia mugezeeko okukola ekyetaagisa. Nze ndowooza nti omwana ono takyasobola kuba ng'akola, yeetaaga okudda eka ajjanjabwe era nga tusuubira nti singa aba afunye medical attention asobola okutereera. Ekyo nga nkitadde ebbali, eyakoze omulimu guno gwonna weebale era njagala okwongera okutegeeza ba house managers mwenna abaana abakola mu biyumba nti ensonga ng'eno singa eba ehappeninze like message ne portrayinga bweti naffe kituyambako okugezaako okufollowinga case oba oliawo Mukama aba atusobozesezza ne tuwaayo obuyambi bwaffe bwe tuba tusobodde ng'okwalatinga eggwanga. So ebisingako awo ku ebyo tujja kuba twongera ocominga up ne updates naye nga so far ebyo bye biriwo ku mwana ow'obuwala oyo. Ye Nakasiita Sylivia omuntu eyaweereza audio ezo sister we ali Oman. Ndi mugezako followinga case personal, personally Insha Allah tujja giggusa. Sigenda kusukkako wano, njagala okutumira n'okwebaza bakama baffe aba Open Vision Tourism, Nyondo Glim nga be basponsa ba pulogulaamu eno. Nate era Shimi Events erina show gye batuumye King of Stage ng'ennaku z'omwezi 10 Dubai n'ennaku z'omwezi 11 Abu Dhabi. VIP ya dirhams 200, ordinary ya 100. Twesangeyo. Mbadde Medi, Nyondo Media, Wiki ku kamera, I sign out. Uganda, Kenya, Tanzania n'ebitundu ebiriranyeewo. Kambanjulire Open Vision Tourism. Tukola UAE visa, hotel and ticket reservation, single or group tour and umrah packages, morning, evening and night desert safari. Okumanya ebisingawo kuba ku plus 97 432 861 86 oba ojja ku office zaffe e Dubai mu Deira ku Al Maktoum Road, Shakamariam Building ku mwaliriro ogusooka, office number 110C opposite Day to Day Supermarket e Banias. Okutambula obulungi bw'ova mu Banias Metro fulumira mu exit 1 ogoberere ekkono, ate gw'ava ku Union kasova ku muzikiti tosukka zebra crossing eriranye Day to Day Supermarket Banias. Open Vision Tourism, fast and reliable. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Haji Kaboggoza, omusomi w'edduwa, ntereeza ensonga z'amaka, ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza omusomi w'edduwa nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu tawuni ku siteegi, osobola okukuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Kyalo eyeekuumira ku mulembe, nina essanyu okukwanjulira banno Banyondo Glim. Bano bakuleetedde ekizigo ekipya katale ekiyoyota olususu lwo ne kijjamu embalabe, enkovu eza buli kika, binnamakula, enkanyanya, endwadde z'ensusu zonna, wamma n'odda buto era n'okuuma ekitiibwa kyo. Nyondo Glim basangibwa e Dubai, Abu Dhabi, Al Ain n'okwetooloola ekyondo kya Buwarabu. Gwali e Uganda basange Nyanama okumpi ne Movit, bakubira ku noti 775 emu 5 noti 8 emu emu, oba gwali e Dubai kuba ku noti 524 68 noti 778. Nyondo Glim, tukukuumira ku mulembe. Buli lw'olowooza ku mugaati ogw'omulembe era omuwoomu ddala, lowooza ku Bakers Choice Bread ogukolebwa banno ba Bakers Choice Bakery. Bano bakola ne cakes eza buli kika omuli ez'amazaalibwa, keeki z'embaga, keeki z'okwanjula, baby shower cakes, graduation cakes, donut mu bika eby'enjawulo, burger bread, loaf bread, amandaazi, daddies n'ebintu ebirala bingi. Kubako noti 7 noti 3 9 1 4 7 2 4 oba noti 7 noti 8 2 3 4 6 1 9 oba plus 9 7 1 5 8 9 9 6 1 8 2 6. Baker's Choice Bakery. Taste the Baker's Choice.